So jero okutwaliza wamu Kyagulanyi singa wangula akalulu ke kajja kulangirirwa. Bajja mulangirira bulungi nnyo. Nga bwe yasituka n'agenda na pickinga form yatuma ndoza butomi. Ne ba pickinga form na bibeerako nze sibimanyi bibajjuzaako n'azizaayo erubowa n'azizaayo n'akakasiza ddala nti agenda kwesimbawo ekibiina kye bakiyita bwe bati n'atambula ne konvoyi ye ne bamugamba bamukkiriza abantu oba bali bakkiriza only 20 era n'akituukiriza n'abeera ne disipulini n'atuuka bamuwandisiza n'abantu 20 oba 30 ne bamuwandisa n'azikwata n'asinkana ne bannamawulire n'ababuulira ebyagenda okukola kati akikkirize nti awo we yagenda ne bamuwa ebintu ebyo ate n'addayo ne batandika n'okuwaba olaba enyalemu yakoze bweti olaba abapoliisi batuko nga yeesiga akakiiko ak'ebyokulonda kagenda mulangirira era naffe tumukkirize. Babanenya nti muvuddeyo nnyo ne mukugira eŋŋombo y'aba Nuupu eyo egamba nti bakuuma akalulu nti bw'alonda tavaawo abeeraawo akuuma akalulu ke. Bakibataddeko nnyo nti mmwe abakuuma ddembe ogwo si mulimu gwammwe nti kakiiko k'ebyokulonda ke kalina omulimu ogwo ate nako tekalina bagaana wabula balina distance gye balina okubawa bakuuma akalulu kaabwe. Kisubye omanye nti Bobi Wine alina abasirikale nkimanyi bakuuma ddembe abasirikale ba gavumenti basasula si gulu mukono walabye nga bamukuuma nga bw'onookuuma oba eki. Kati ekigambo ky'okugamba ku polling station tuba tunoonya mirembe nze naddala nze ekinjogeza ebyo ebigambo kuuma mirembe. Okulonda kutandikira ku myaka 18 okutuuka ku myaka 10. Omwana w'emyaka 18 batono nnyo ng'alina omuzigo gwe. N'ayita mu 10 alonda. Anti kyengambye nti okulonda okay. 18 mpaka ku 10. 18 mpaka ku 10. Omwana w'emyaka 18 aba yavudde mu maka. Kituufu. Buli maka galina enkuza y'abaana. Kati abo bonna obagamba kuva ku myaka 18 okutuuka ku 10 babeerewo. Abamu nze juzi bwe nabadde ndaba candidate omu ng'atambula ng'abaana bagenda banywa walagi. Abamu abayasuza anywedde, abalala abayanywedde ku makya, abalala batanalya, abalala balina obulwadde. Omuntu omu ayinza n'okuzirikira ku ki? Ku polling station. Kituufu. Mirembe tugamba kabokisi bagambye bakagulawo ssaawa emu nga waliwo abantu 5. Si kyatteeka nti bakoma ku 5 bokka naye babala abantu 5 kassa babeerawo kabokisi ne kakola ki ne kasumulwa ne bakasukika ne bakaggalawo. Ne bagamba kakiiko kabikolwa ne kagamba kino ekintu nkiddamu era nja kubeera nga nkyogera nti buli candidate duli ekintu kye nina okwetonda nali mmanyi nti president bamuwa abantu 6 presidential candidate naye mbu naye babiri era ekyo njagala abantu bansonyiwe n'ekirala kyenjagala bansonyiwemu nali ngamba mita 10 naye ezo zange ndoza nali zikozesa nga nakyembi mbuzitekwa kubaaga 2 mita 2 ze mwina okubeeramu. Kati ne wabeerawo layini kakati bano basoma amannya kisubi kati abantu abo bonna ab'okukyalo nga bali awo batuddewo balinda oluyogano lubeeraawo kati wosanga ate owa poliisi avuddeyo constables ababeeraawo okusirisa abantu kyetulowooza nti ebyo tebyandibaddewo nga nze ndowooza nti Oweekitiibwa Nambooze ataafumba buugi nze yafumba obuugi mba ndowooza nti Oweekitiibwa Nambooze bw'aba yasazeewo ku kyalo ky'Entaawo n'ajjayo abantu be 2 okumukuumira akalulu n'Oweekitiibwa Daisy ow'NRM naye n'afunayo abantu be 2. Then waliwo omukyalo omulala agenda wa DP wa FDC ndowooza naye n'afuna 2 n'abalala kubanga abeesimbyewo ba president bali 8 kati katugambe nti buli president alina candidate MP nga be bantu 16 abantu
kati teekako ba independence simanyi ndabawo Nabukeera ndabawo Muyanja Senyonga Andrew aba independent balina nabo babiri kati ojja kusanga nga Mukono nga tulonda nga tulina ba independent singa 10 kati abo bala 20 gatta ku 16 36 gatta ku ba president babiri 16 abo anamu mukaga teeka ko ba constables teeka kaba akakiko k'ebyokulonda teeka buli president alina obuzaavu kituufu bwogenda bagataka bali 8 kwegamba just tunoonya ddembe nesigamba mbukubba akalulu mannange omuntu nga talina bululu buwera abeera n'ebigambo ekyo kankyogere bwentyo kubanga awo kiba kiraga olina kyotaweza kati beba abantu nga 8 bali awo webasibye obuguwa munda kakati bano ne babagamba mita 2 kati gwe owekitiibwa Namboze bw'obanga olaba nti abantu bali 1,500 ab'okukyalo basobola okubeera awo nayagala ogenda mu kabuyonjo mukaguwa akakasibiddwa wenondera simanyi tewaliwo okujjako nga bagamba nti bacandidates bataddewo olondera mu kasaawe wali entaawo ate tulondera mu kasaawe wali awo waliwo ng'ovudde wange waliwo akafo katono kati awo nze ndaba abantu abo baba tebakyawo n'okuleekaana Namboze bw'oba yagala bakulonde bulungi obaawo ekitiibwa Kyagulanyi bakulonde ng'abantu bakkakkamu mumanyi bano banoonya ntalo vola batulumba vola baki njagala okwebazayo weeri nempisa eri gye nali noonya mu nsiko neetabeerayo nfuula omulalu kubanga omuntu ayinza okulumba tomuliiko toli ku baana be toli ku jjajjaawe toli ku ssengawe n'akulumba nolowooza nakyakulumbira kati ekyo kye nali njogera nga nze naye bwe baba balowooza nti babeerewo amateeka g'ebyokulonda simanyi kye gagamba naye bagamba okubala akalulu nga babali komawo naye ng'oli mu mitaga si ku box mita 2 naye bino omanyi abantu babeeraawo ebyo gwenga oluddeyo okola ki ebyo kabeera balekaana kerere satiisa gwe tukumanyi bamanyoga mwabakyala mwamutusibyeko ogenda okulonda omukyala mwamutusibyeko Museveni ebigambo bwe bityo ffe bye tubadde twewala naye baba bawulira nga biryoke nga bo bwe banajja mu bukulembeze bagenda kutwala bwe bata eggwanga lyabwe tetubawakanya Kyagulanyi alowooza okukola bw'atyo oba okugamba bw'atyo abantu yalowooza nti akakiiko k'ebyokulonda ne bw'aba awangudde ne bw'aba akoze atya nti tasobola kulangirirwa so y'ensonga lwaki ayagala abantu bano babeerewo babanje akalulu kaabwe nayulidde ng'akyogera naye ne ngamba nzangu mpanika buwanisi n'enkavaamu bwe mbanga ddala ntambula mbonaabona naye tebagenda kunnangirira nkavaamu kuba omala budde nti ne mwana afuna ekyenda nti bagenda kukwata ekyenda kye bakibbe bakiteeke ku Museveni kafunye 10 percentage ya 10 n'okwata ekyenda okimetta kuno kubanga biri byonna byonna ebyange babisamba ate nzize mbyogera okuva mu ndooza 2011 ngambagamba bannange tosobola kuwangula ggwanga lino nga toli mu Uganda yonna muleke okubalira akalulu ku mmeeza nti Wakiso nalaba omukulembeze omu ng'ate aludde mu paalamenti ndowooza baabo bakotogera ne babbosi baabwe ng'akola atya ng'agamba oli yali amugamba naye Arua muyina yaani Kalamojja muyina yaani ezima n'agamba Wakiso ebyo byonna bonna bw'oyogera Wakiso ekisinza abalonzi oyinza otya okuba ng'oze okulembera eggwanga nga gobote bw'oyogera Wakiso esinza abalonzi watya nga abe Wakiso bagabanyizaamu obululu ne bawaako n'omulala gwe n'otobufuna kituufu so alinga agamba eri ne bw'atagenda ne yeesiba mu Wakiso kubanga nze ndudde nga ngamba naye ngamba banenga ngamba bonna bonna bakulu be MP opposition simanyi leader of opposition bijana bagamba bannaye mugende mu bitundu muteekeyo abantu omanye nti ogamba nti nze Arua constituency ziri 8 ninayo BMP bange 8 gulu constituency ziri 10 ninayo BMP bange 10 naye tulinayo wadde mbugwolinda eyo bakubire bagambe nti bagamba mbuseba abantu bayinza n'okusalawo wadde tolinayo muntu yenna wakati President Museveni atambula abo abeesimbyewo be bamutegekera gy'agenda
kati gwogenda wantu gyotolina wadde LC1 nze ndaba nga abantu bano abatuvuma kati obuvumi balina kye bategekera eggwanga lino ekibi naye naffe twagala okutaasa eggwanga lino mubalaba twagala oditaasa kubanga ddala bwe baba nga bakugambye nti tuwulidde ababbi bayinza okulumba n'ogamba nze mundeke oba banumba banumbe kati oba olina kyeweesiga oba olina ekirala ekitali kituufu oba olina ekirala kitali kituufu kubanga kati nze awagira mu President Museveni alina buli gyagenda alinayo BMP bakwasa bendera abalala bayisemu nga tewali abavuganya kati gwe eyo gyogamba gyogenda okuwangula okufuna ekyenda ani aliyo kale abantu bakwagala nnyo bajja kuwa naye nga tolinayo muntu kituufu nga babuuza ani agenda okuuma ani gundi gwesindise polling agent wa President Museveni nga tewali box nebeera nga tolinawo muntu kakati DRFM ze bagamba bano abalala bagamba waye nini ane mukatugiyambe mbu ne bakunoonyezayo abantu babiri bakukuumire oba benaale nze kisinza okuneewuunyisa n'ogamba bannange okwegamba ekintu ekyo nze ekyogera naye towulira ye agamba nti ajja kuba essimu agambe egindi tulinayo gondi eno tulinayo teri bagoberera mugobezi balekana bulekanyi bo balowooza ate nga luli bakigezaako nekigaana nti batula ne babala ne bagamba Busoga erina abalonzi bameka bwe bati Buganda bwe bati ani bwe bati kati bw'ogatta buno bwe tugenda okufuna wano ani yakulimba eri oyinza gwe obutafunyayo ddala bonna tebasobola kuwa ate wano akuvuganya n'afunayo n'agatta ku buli kwegamba ogenda n'obeera ku radio ze n'ogamba ojja kulaba nga bane mukama wasindisa bakukwata nga nti awulire obayambako tusuubire akalulu ak'amazima n'obwenkanya akalulu kajja kuba kamazima n'obwenkanya akatali musaayi nga omusaayi oyinza obutagwewala kubanga waliwo ayinza okuba nga gy'okulonda n'agwa oba bodaboda n'emotonero oba emotoka kati bwenaayogera ne ku ebyo tekijja kusoboka bajja gamba abalaba kinsibe oli mutuufu naye tetwagala akalulu akalimu omusaayi bw'oba ojja okulonda toyisa bivulu kusooka ate n'ekigambo kyenayogera ekigambo kyenagamba nti akabokisi kange ak'entaawo si ke kasalawo ebya Uganda bakikyusa nakyo kyenali ntegeeza nti bokisi yange ey'entaawo bw'owangula batera nnyo okugamba bampangudde tumuwangudde bokisi yange ey'entaawo bw'ebanga obululu buli 6 Yoweri Museveni nafunako 10 Bobi Wine nafunako 3 simanyani nafunako 5 tokola fujjo kubanga akosike kasalawo ako kubanga kati oyinza okutuuka ku kyalo ekiddako oba Nyenje oba Budugala oba Kawuga oba wa ng'ate eyo tokoze bulungi kati nze kyenva nkugamba sooka olindeko kakkane owulire ebintu nga bebikola ki bwe bitambula tokola kubanga bw'ogezaako okukola effujjo waliwo omukulembeze omu yaliwo FDC nga ye FDC ng'omukyala w'enyalimba naye omanyayo ku ebyo wabaawo omwalimba nze bwe ndowooza makisubi okuzula mu buliri omukyala n'omwana baatandika okulangirira ebintu bya FDC omanyi basooka mu matawuni ne balangirira omwami n'aleeta akabbiya n'ajoga omukyala nga be bali waggulu n'ajoga omukyala ng'asirise n'agenda nga muyisa bbiya ku mimwa bw'ati ate omukyala yali mulokole ngalaba n'ayogala mu nnyumba n'ayimba naye gagenda okwetesa 6 ebirala ne bitandika okujja omukyala naye n'atandika bamugoberawo wafiira ne bufa ebyobufuzi tebwaddamu kuwagira tebwaddamu ne bufa bwebyo kati kyenva nsaba abantu nti tojja wange kusamba geeti yange ng'ogamba ompangudde utindako ebirala bijje n'abenyale mu bwe mbagamba
tolonda ku kyalo kyo NRM newangula n'ojjayo ngoma n'otandika okuvuga piki ku kyalo ng'ogenda ovuma abantu ojja kuwola nga bakugamba nti nawali wangudde wano tawangudde. So linda akakiiko k'ebyokulonda. Nze kati kye nali ntegeeza naye ne bakikyusaamu kirala mu nze ŋŋambye kiringa ekyokugamba nti nze senga mbadde neesimbyewo Kisubi bwe natusuuse mu palamenti omukono gwange ogwandisoose gwandibadde gwakukyusa kulonda kubeerengawo oluvannyuma lwa myaka 10 kubanga 5 bannange aba yakagira cwecwecwe gagiweddeko oba akakola oluguudo kuva nakulabye kutuuka Wandegere ng'emyaka 5 giwedde. Naye nze nerowooza nti 10 kijja kuba nga tusevinga sente z'omusolo n'ebintu ebirala n'obulamu bw'abantu n'obwerali. Omanyi akalulu kano katta n'abantu omuntu yeeraliikira nabeera ku bunkenke ate abantu beetundako ebintu byabwe n'atunda buli kintu kyonna n'atunda amaka n'agasinga kati ne bagamba nti nawadde oda jenawo avaayo ate nawa oda mbu akalulu kabeere ka myaka 10 ze siwangako ate ne mu palamenti sigenzi tebamanyi gye biyita nja kutuma omubaka wange Nambooze oba yanaabawangudde oba Deize oba ani anaabawangudde yenna nja kumutuma nti Honorable Nambooze oba Honorable Deize mbadde nkusaba mugende mukyuse eky'emyaka gibeere 10 Nambooze akomewo emirala 10 oba Deize akomewo 10. Kale njagala bannayuganda abo batulaba General obandekerereyo akagambo tubasiibule. Bannayuganda mbasaba akalulu tulonda ng'ennaku z'omwezi 15 naye okunoonya akalulu kukuma nga 13 era okuva nga 13 mpaka lwe tunaalonda mpaka lwe tunaalayira bw'oba ng'oyagala okuyita abantu okujja awantu wonna tegeezaako poliisi. Mbuulira bannayuganda tebakuyita kugenda mu kibuga tebakuyita genda ku nguudo nga poliisi tekkiriza era oyo akuyise mubuuze poliisi yakkiriza. Tewali muntu yenna ajja kuba nga akkirizibwa okujjako nga bamugambye nga asabye poliisi nemugamba nti abantu bonna b'oyita kololo okiwulidde tokkiriza kuyita. Era nabadde mpa abantu example ne bagamba nakulembera abakyalo okuva 83 okutuuka 21 naye sinza genda kololo ne mbayita. Jeno Mugisa yakulembera ejje lya UPDF okumala emyaka 8 nga mekomanda. Siroza nti asobola n'okuyita section y'abantu 12 nti mujje ndi wano kiba alimu mwangoma mumuve mu barracks ekisoboka. Toyina buyinza bwonna obuyita abantu n'olwekyo akuyita mubuuzi gwani okolangani otutwala wa kubanga tetujja kikkiriza kubanga ebintu by'abantu mu ebyo oba kuyise okuŋŋanya waliwo ebintu by'abantu waliwo ennyaanya waliwo obutungulu waliwo ki bino bye babawa example gavumenti y'egindi bagijjako abantu simanyi gavumenti yandi mbu president yava mu state house n'adduka emisinde waliwo gye bitasoboka nga tekisoboka nga president oyo tajja kusobola kudduka ate kati fino kadi watukadi tesobola kudduka tulina kwetaasa bwetaasa tebabalangira kati kyogamba nti nze nkyasobola okudduka Bobi Wine bye yali agamba abantu naye ate tekitujjako nze kubeera muzadde wa Bobi Wine n'okumuwa amagezi olw'okuba nga nkaddi nkyalinamu akatonotono ago naye emisinde gino 100 meters kakati nakwetaasa bwetaasa oba oyagala okuntwala n'okumala okwetaasa kituufu kati Uganda tegenda kusembuka akalulu kaffe kabaluganda wano bwe tumala okulonda tuddayo ku kyalo ne tunywa omwenge gwaffe ne tulya emmere ne tukola ki ne tulinda ebinaavaamu ebinaava bivuddemu bwe bitaba ebirungi omuntu bamugamba agenda mu kkooti. President Museveni yali opposition w'amaanyi ekisanja ekiwedde yagenda mu kkooti n'ajjayo omusango ng'amaze okukitegeera nti either guyinza omusinga ayinza obutaguwangula kubanga ndoza bwino yali alaga nti alabika nga batandise omukubira okuva eyo nti naye no nga tewalinayo bantu n'agamba kangugyeyo kangutwale mu bantu kakati mu bantu teguvangayo bwe guba guvaayo ku luno nga ddala bwe basazeewo ogusala sirowooza nti musango omukadde gusala omupya twalinanga
Kano ezaluku Nasuru tata wa Gaddafi oyo yesimbiwo yagamba nga musanga enkadde tesala mpya empya bampya n'enkadde mbagaliza okubeera obulungi weewaawo tweyanziza atuba omulungi nange saagala kusukkawo awo njagala kwebaza Lieutenant General retired Proscovia Nalweyiso gwe tuwayizaamu naye olunaku olwaleero ku nsonga nga bwe zitambula mu ggwanga lyattu Uganda. Jeno nkweyanziza. Kale nange neyanziza. Weewaawo atuba omulungi tuddemu omulundi omulala mubeere bulungi mweraba.